Pastor Kayua Owana Mirembe Christian Fellowship defending the Pastor Bujingo. Agamanti Pastor Bujingo yandibanga mutufu ngateba mwanjula ngako mmakaga bazadde ba Susan Makula ngateba kolangako mikolojo kwanjula. Oye Pastor Kayua wa Christian Fellowship Owana Mirembe Christian Fellowship. The buzz yuji tukugamanti subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment current events and sports mwena abamazo kusubscribinga. Big up na mwe abachari kutha buzz yuji. Big up on yourself chemukola chamanyi kubanga mchie kumide kutha buzz yuji. Pastor Kayua yomu kwabo abali kumikolo ja Pastor Bujingo joku anjula. Yomu kwabo abali abikila kwa kumikolo wabula gamanti ye nga Pastor Kayua bamuita. Bamuita wisi agende asabe. Wabula gamanti yete bamuita kumikolo. Wabula bamuita asobolo kubanga agenda abasabire. Ila gamanti nechila la Pastor Bujingo mkwano gwe yamuwerekera ko mumakaga bazadde ba Susan Makula just yagenda yo abasabire. Na ye bisigadde ebye mikolo jo kwanjula ebisigadde tabimanyi. Ye Pastor Kayua Owana Mirembe Christian Fellowship. Pastor Kayua gamanti omuntu yenna yetaga okusabira. Era ne babanga mukyamu ne babanga mumenyi wa mateeka naye kiba kirungi omuntu yenna ne bamusabira. Ne babanga mumenyi wa mateeka ne babanga mukyamu naye agamba nti okumusabira si kibi. Era agamba nti yenga ye bamuita asobole kugenda mu famire asabe aba blessing. Wabula agamba nti ebyemikolo gy'okwanjula ebyo bisigadde tabimanyi yenga Pastor Kayua. Wabula ate Pastor Kayua agamba nti n'ekirala agamanti Pastor Bujingo mkwano gwe era asomera ne Kayua International University era ye mukusonga lwachi musajja baba ya muita namugamanti amuwerekereko teyandiganye olosonga nti mkwano gwe ate pastor munne naye agamanti ebisigadde ebyemikolo gyo kuwanjula ye tabimanyi kubate bamuita nti aje ku mikolo wabula yagenda mu makaga bazadde ba Susan Makula asobola kubanga abasabira era yisonga lwachi yagenda ye nabasabira era nakomawo ngabo kimayinti esawa zino oluvanyuma lwa Pastor Bujingo kuvayo ne Gana Susan Makula ngesiyone eraba Pastor Bujingo yavayo na gamanti ye tebamwanjula ngako mu makaga bazadde ba Susan Makula bana Uganda ne beunya ye kanyini yavayo ku katuti ka church ne ku Salt TV ne ku Salt Radio nalangirira nti agenda kuba achala mu makaga bazadde ba Susan Makula era bakola ne mikolo ne ku Salt TV kigambibwa mbu emikolo ejo bajiraga ku Salt TV wabula ye yavayo na gamanti takolangako mikolo gya kwanjula ye ne Susan Makula wabula lawyer Malema Birizi alemeddeko nakugambye nti olunaku lwegulo yawandikidde UCC Uganda Communications Commission basabe TV ya Pastor Bujingo Salt TV balete obutambi bwe bakwata nga emikolo gigenda maaso ejo kwanjula wakati wa Susan Makula ne Pastor Bujingo. Lawyer Malema Birizi awandikidde UCC nga basabe TV ya Pastor Bujingo Salt TV balete obutambi bwe bakwata balito utambi obwakwatibwa ng'emikolo gigenda mu maaso wakati wa Pastor Bujingo ne Susan Makula agamba tugenda muya ambako kulaba nti alumiriza Pastor Bujingo ku bujulizi bye bwanoonya ngabo kimanyi nti yatwalayo musango mu court side za waliri side z'entebe ngagamba nti Pastor Bujingo ne Susan Makula bakola kikyamu okola emikolo ngo red Pastor Bujingo alina omukazi omulala gwali naye mu bufumbo obutukuvu. So embera yo bwete kwechali naye kafiri mukano kachi agenda maso. Pastor Kayua agamba nti ebyemikolo gy'okwanjula naye tabimanyi.